Yes, na tena mkuwa na kuanta jezi yugi ogambo cha ona kulalele tu kuliku episode ya fia The Neighbor episode 8 wa mkuwa na weka tuweka lio kufana na okubeda ati mubutufu karateka genda tuigiriza kumu local life mubula mubwabuli jo abantu basobola okola chi gujota sobula okola ochitegira tutandisi ni mwana mwalo no kulabako okubera atumtufu ya ganza mwana mlinzi ono okubera ngakati yebawe asobola kumutu sako chayagala atena ena mwejo cheyetaga olumwa abachala bano bambi mubakwatiringa ko ekisa taberanga ye omuntu nenga manyi gabera galavu olumu baberanga bali stressed olumu baberanga bakola revenge olumu babera betaga abantu ababaweza ke mitima olumu babera bamatira services zabo abana abato mukitegera abana abachali bato abana bolumu bayagala abakyala bano mu full swing nti amwa respect eri maximum okusinga bano ba agement bo oba old people ate namala kumweguya ate namala namwa services zenoje osobola kitegera tuli wano kuyiga ba mikwanto tulaba lwe kunyumiza maso but tulaba kuyiga because these things do happen in our lives, in our relationships, in our marriages and the businesses as well. Ohizo kuberengo likusomera oli relationship oli mufumbo oli business bine bintu bikoleka bazanya buno buzanyu bunyo kutulaga ati gwe kyosichoga matinde kisoboka wali abantu ababikola mwana mlenzi ono afuna bichimu eno wono mchalono atenga ye mlenzi ono yali comfortable with his wife or girlfriend whatever naye kati ekikache olumu tukolenge ebintu nga fa abantu kati family ye era babobi atenga cho family ntufu bafibi neba imo they are very right oba imo is very right okubera ati alaba mchala omukulu akubera nti ali ku mwana omuto amwononera future olumu gana agachala agakulu gabera tegachazala okitegera ati olumu gabenze kubanga gabera n'ebirwadde so imo is very right okubera nti alwanirira obulamu bwani bwa muganda we okubera nga Brandon ati afuna omukyala ajja mu myaka gye ahomanya wadde nga babera basomo naye nga ahomanya at least byonna tojja kufiirwako at least ojja oyinza okufunayo ku mwana oba at least ne mwezimba imo ye kyekimuluma kyekino abakyala bano nakugambye dda nti mu butufu babera mu bulumi olumu babera bejjako stress olumu babera tabagala ebintu ebasumbwa olumu babeera baagala abavubuka ababatuusa ku ntiiko mukitegeera ekyo so saawa zino ekintu kulabako kyali okuyitamu omukyala enena omulala asobola okukifiiringa ate imo nga y'omuntu ye mutuufu okubeera nti alwanirira brother we omuto okubeera nga ati agenda n'omukazi omukulu ate nga ye Fabe naye ali very right nikubeera nti agamba imo nti laavu yabali walema ogitegeera kiringa woolwanisa abantu okuweholaki okwawukana oba woolwanisa omuntu mukama gwawandudeko eddusu tekiba kyangu oyinza okumunafuya saawa ezo n'omulagaaloga oba n'omubba naye ogenda okulaba nga already ati ali wali nga neera kituute waggulu tulina famire eyo waka eyo mukyalo baagenda ne balwana n'omusajja oyo muvubuka n'akuba oyo omusajja engumi n'afa naye ne babagobako ku kyalo olwedde balinako ko ku sente ne babagobako ku kyalo abantu abo bebabagoba ne bagenda sayidi gye baagenda ne babeerawo era batandika buto ne batandika okubeera nti ate bafuna sente omuntu nga mukama yamuyimusa mu butuufu n'omukoto ogwera otya mpozi nga omuyingiziza ettaana bino Geoffrey bayimba omukisa gwa muno tegubeera gugwo so right now ono imo naye mukyala wandibadde okugenda kintu kino mpola bwobanga ddala mutufu omukyano omukulu wamuyisaamu eggaali wandibadde okaakana because naawe oli mukyala tomanya gye bijja okugwera abantu bano temubanenya balina embeera gye bayitamu oluusi omuntu nagamba kati siddamu kudetinga muntu wa agiment wange oba siddamu kudetinga omusajja omukulu oba siddamu kudetinga musajja alina sente obitegeera ayinza okuba nga alina story emabega we lwaki adetinga omwana omutotoono okitegeera naye nga mu maaso ayinza mwenyine tugamba njagala kutegeeza nti bamikwano eno Neighbor episode yaffe ya 8 beka kyebekafaananye mulimu bani ba imo mulimu ba Brandon mulimu banakato babiri okitegeera konakona akasanya kano tugendera mu maaso nakugambye nti kikulabako ali ku pressure ayagala kuprotectinga mwami we ate nga saidi eno naye bamuli bubi okitegeera kyemmanyi nti Brandon afuna ekijjudde mwono omuvubuka tuvulaba abuba ekisuse okitegeera abuba kisuse omuvubuka ono ayinza okuba nga akolera Brandon yamina akolera
kulaba kuchayagala so abira tayagala amufeko mufocho kugamba amazima timutufu kuhagala nyateka tayasala kubira ati amutisa tisa obeda kulondola usimanyi bakwagaliza bakubakwanira abakazi omusajja newe banga omuteka amusente notandika kubira ngo mwayiriza ABCD amanyi gamugwamu Brandon na hizo kwe kuna gama haa sika asente because uroko mawa msoja wogenda msoja bilishimu uvera kuye atinga nga ye kuna waka hizo kwanga akozisa echitu chokubanta haya gara mwurezwe kufuwa na uko mawa na ya ate Brandon ye na achifu na bubi wachitege nenga nyago tegezante akazanya customer care wakikwana kagenda kuvera live kustage kutheta la bonita anga avire muna na avire muna asatu batu wade nako satu mkwana ordinal kuingle mituwalo jesatu atenga VIP mituwalo jo atano wabachi meza gende mkwana ukutugule kumituwalo atano na inga mwebali kusupportinga customer care mwebali kusupportinga obuza nyobu na mwebali atenga the neighbor episode of 8 with you with Andy say